singa nywegera omukwano gwenjagala anywegere bannange anywegere nakonywegera okwakamwake kubanga okwagala kusinga omuntu omulungi omwagalwa oyo singa nywegedde bannange singa nywegera anywegere n'okunywegera kwa kamwake kubanga bannange okwagala kwe akusinga omwenge omulungi okwagala kwoyo okunywegera kwoyo kwenjagala anywegere kubanga okwagala kwe kukulu okwagala kwe kusinga omwenge omulungi singa nywegedde anywegere n'okunywegera okwakamwake kubanga okwo kusinga omwenge omulungi anywegere omwagalwa anywegere anywegere Valentine. Ako ka Valentine. Mugulikeeyo nnyo kyebisana ababagabudde batukoze bulungi nnyo abali mu ffumbiro mwebali nnyo mwebalire ddala simanyi chairman wammwe mayumba ku maali eyo yani naye mukola bulungi nnyo manyiyo omundowooza Irene ebintu ebyo abikola bulungi mwebalire ddala nsuubira nti mwazze ne kalaamu zammwe mwazze n'empapula zammwe mwazze muli ready nga tutandika ebyokuyiga bino kyesandyagadde kulaba kwe kulaba omuntu atudde obutuusi ng'atunuulira nze antunuulira obutunuulizi. This is a Bible workshop and I expect you to be working. Nga muwandiika nga mubikola Bayibuli nga muyina obutabo nga muyina obukalaamu naye si kutuula mwama akooye. Seriousness. Jjukira nti n'ebibuuzo gye biri ate n'ebirabo gye biri. Kakati siini eguddwawo mulabye omukyalo oyo omulungi nga bw'atandise siini eggulawo ebyokuyiga eby'oluyimba olusinga ennyimba zonna obulungi, the song of songs. Watandikidde nga tuyingidde nga bwe twategedde ku makya nti this is a prophetic drama. Ekitabo kya Song of Songs gwampuliriza gwalaba, it is a prophetic drama ng'ekozesa olulimi olusinga obulungi olw'okwagala. Bwe tutandikidde mu ssula eno esooka tuli mu Act 1 Scene 1. Nja kugenda nga mbalaga wawe tutuuse nga nsalaasalamu ebitundu kubanga abakuwandikira Bayibuli tebakulaga ebitundu bitandikirawa bikomawa. Abamanyi abagenze mu katemba mu mizanyo gyammwe mumanyi nti buli act gye bateeseewo oba ekikolwa kibeeramu ne scenes obutundutundu. Kakati tuli katundu akasooka mu act mu kitundu ekisooka watandikidde omukyalo oyo abadde asaba nti singa omwagalwa we amukoze eki amunywegedde. Ayagala nnyo amunywegere kubanga agambye nti okwagala kwe kusinga omuki omwenge obulungi. Abasinga awo we tukoma tulowooza nti nga bwe twayegedde ku makya bw'oba oyagala omuwala oba omukyala oba omwami ng'akunywegere ng'omuweereyo ka text message nti munnange singa onywegedde. Actually, you are profaning the Bible. Kubanga twategedde ku makya
nti ekigambo kyonna ekiri mu bayibuli kyawandiikibwa omwoyo omuki byalungamizibwa omwoyo omutukuvu. Amakulu agalimu n'amakulu agali mu bigambo omukyalo ebyo byabadde ayogera si makulu ga kusaagasaaga. Bw'anaatuuka eka n'agati munnange mwani walabye olunyiriri lwenasomye singa nookola otyo nedda. Tuli ku kigambo kyani kya Mukama. Amakulu agali ku kigambo kyani kya Mukama. Act 1 Scene 1 setting. Nja kuba mbabuulira setting, enyiriri ezo bazisetingira wa biki byali bigenda mu maaso. Act 1 nga Bayibuli omuwandiisi oba omwoyo omutukuvu ng'alungamya ng'atandika okuwandiika. Scene 1 opens oba egulawo nga omukyalo omugole yeetanira okufuna kiss, yeetanira okulaba nti omwagalwa we amukola ki? Amunywegera. Kwegamba kyatulaga wano nti this is the quest, this is the desire of all ages. Wano watandikidde nti ekkanisa ya Mukama kuva mu Edeni oluvannyuma lw'okwonoona yasigala ng'erina ekyetaago singa nno omwagalwa waayo agikola ki? Aginywegera. Lindako twatiddeko mpolampola. The bride, ono omukyala gwe tulabye ayiseewo nga asaba, ayagala, yettanira okunywegerwa. Yani, who is this? This is the Apostolic Church. Ye kanisa y'abaki? Ekanisa y'abatume. Nolwekyo olunyiriri olwo olusooka waaguliddewo bw'ati mu kitabo omwo. Olunyiriri olwo olusooka kwagala kw'ekanisa, kwagala kw'abantu ba Mukama nti oyo abaagala ennyo abanywegere. Kakati nga sinagenda wala katukome ku kigambo kino ekyokunywegera. Okunywegera kuno kwagamba kwekuluwa kitegeeza ki? Tugambye ku makya mu introduction nti ekitabo kino kiwandiikiddwa mu lulimi olukusike, figurative language, imagery, mu bifaananyi. Kakati okugamba nti onywegere tategeeza kukola ki? Kunywegera. This is prophecy. This is the prophetic language. Olina okunoonyereza kiki kyagamba. Lindirirako. The drama of the Song of Songs. Nolwekyo etandikira mu kifo oba mu kiseera oba mu myaka. Baatuwadde omusalaba baaguteesaawo. Wansi w'omusalaba ne bateekawo time 31 AD. Olunyiriri olwo lwennyini, ku lunyiriri olwo kwennyini wandiika ku lunyiriri olwo 31 AD. Exactly. Ku lunyiriri olwo wandiikako 31 AD. Nga kitegeeza nti okwagalwa okunywegerwa kw'ekanisa oba kw'abantu ba Mukama beetanira ekintu kino wadde tebatandika kukyetanirira awo, naye basaba nti oyo gwe baagala akole ekikolwa kyagenda okukola mu 31 AD. That's where Song of Songs begins. Singa omuntu akubuuza ekyo ng'okijjukira. The Song of Songs, ekitabo ekyo ky'oluyimba olusinga ennyimba zonna kitandikira ku musalaba 41 AD. 31 AD. Yesu ojjukira ekyakolebwa ku kiseera ekyo kyali ki? Yakomererwa ku muki? Ku musalaba. Act 1 Scene 1 31 AD. What is it that happened? Jukira bulungi. Yesu yali akola omulimu gw'okutabaganya ekanisa ne Katonda waayo. Are we together? Nolwekyo ekigambo kino nywegera tekitegeeza kunywegera kuno okw'emimwa. No, it means reconcile me. Ntabaganya ne Katonda wange. Did you get that? What does a kiss mean in the Song of Songs? A kiss in the Song of Songs means reconcile me, bring me back, atone for me. Nzisaayo kubanga navaayo mu Eden bwe twayonoona ne tuva eri ani? Eri Katonda waffe. Ekanisa kyeyeetanira emyaka n'emyaka, all these ages. Okwagala kw'ekanisa okumaze emyaka n'ebisiibo kulaba nti
Masiya ajja n'agiza n'agitabaganya nani ne Katonda. Are you there? Are we together? Tugambye nti the Song of Songs etandikira luddawa edi luddawa ku musalaba, etandikira ku musalaba mwaka ki 31. Kakati omugole ono gwe tulabye atambatambula agamba yaluwa ekanisa ki bw'oga nti ekanisa oba mukyamu ekanisa ki kubanga ye yaliiwo mu myaka egyo. Do you get that? Tujja kusanga enyirira ezo nga buli nyirira zigenda n'ekanisa eyaliiwo mu biseera ebyo. It is a prophetic a rolling of time and history of the Church of God. Mu biseera ebyo ng'ekanisa yettanira okuddayo eri Katonda. N'olwekyo omulabye omugole ng'asaba I wish singa anywegera. N'olwekyo okwagala okunywegerwa oba to be reconciled, kyetwandigambye mu Luzungu atonement, was the concern of the church at that moment. Not at that moment only, but of all ages. Enaku zonna eziyiseewo ng'ekanisa yeetanda singa nzirayo ewa kitange kubanga namuvaako. Kwe kubonabona kuno kw'ennimu, kwe kubonabona, kwe kulwala, kwe kufuuka omusibe w'ensi w'ekiri. Kakati ekanisa yeetandira okulaba nti eddayo eri Katonda eyagitonda. Now drama ng'etandika oba omuzannyo guno nga gutandika, tumulabye omukyala ng'agamba let him kiss me with his own mouth. Anywegere n'akamwa ke nga kiki olunyiriri terugamba nti kakristo anziseeyo eri Katonda wange ng'akozesa akaki akamwa ke ayogere. Let him say to the Father nti ekanisa eno abantu bano aboonoonyi abeewaddeyo emikono gyange mbazizza mu mikono gyo. Nayo n'alyoka agamba nti lwaki agamba nti nywegera n'akamwako kubanga okwagala kukusinga omwenge. Uliza bulungi mu lulimi luno olukusike nkyogedde neŋŋamba nti the figurative language nti okunywegera kitegeeza to reconcile. Jjukira omwana ono eyazaawa mumujjukira bulungi bw'akomawo awaka ng'amaze okusaasaanya ebintu byonna byonoonye naga nti bannange nkimanyi wadde ebintu bino byonna mbyonoonye singa nzizeeyo wa kitange wadde alina basleves bangi mu nju nange yandinfudde at least one of them. N'asalawo okuddayo. Baddayo kiki kye tulaba singa osomye baddayo mu Luka 10 Luka 15:2 agamba nti bwe yaddayo kitaawe n'amulengera yadduka n'amukola ki ng'amulaga nti I have now forgiven you, you are my son. Byokoze byonna ebyoyonoonye byonna sibibala, I needed you, thank you for coming back. And the Bible records nti n'amukola ki n'amunywegera. N'olwekyo abantu nabo abavudde eri Katonda nga bagwa mu kibi ne bamuvaako bwe baddayo Mukama abanywegera. He reconciles them to himself. N'olwekyo ekanisa kyekyo kyegamba nti singa omwagalwa wange anywegera. Can we move forward? N'olwekyo ekikolwa kino ekyokunywegerwa oba ekya reconciliation, okuddayo eri Katonda waffe ne tufuuka obumu. Siina kabaawo nandibadde nkiwandiika bulungi. Abazungu baakiwandiika at one moment nga kitegeeza abantu okubeera obutya obumu at one moment, atonement. N'olwekyo ekanisa kyesaba mu kiseera kino kwe kulaba Mukama agifuula omu naye, to go back to the Father. Okusaba kuno kwali kumaze emyaka mingi nnyo mu bantu mu mitima gyabo abakkiriza Kristo. Mu bufumbo obulungi, in a Christian marriage or ceremony,
okunywegera omusumba akalemerera bwayimira n'agamba nti bannange eri alina ensonga yonna nti nedda teri kale ng'abakola ki ng'abagatta oluvannyuma ng'abagamba now you may do what you may kiss the bride oba olina ensonyi ebyo bibyo abasobola amukisinga kutama oba naye omusumba bwakugambanga nti you may kiss the bride go ahead omunywegere that's fine it's okay ng'abagamba nti I have now reconciled you have become one flesh ekyo kyagamba kakati mu ndagaano empya mu ndagaano enkadde zonna ezo zikozesa okunywegera as a symbol of reconciliation. Tuli wamu? As a symbol of reconciliation. Mukyala White ayogera n'agamba mu kitabo Mountain of Blessings page 64 ng'agamba nti, if I could read it in English, in the Song of Songs the bride, the church, is saying, my beloved is mine and I am his, and he who is for her the chiefest among 10,000 speaks to his chosen ones, thou art all fair, my love, there is no spot in thee. Mukyala White bw'atyo bw'agamba nti oyo ayogerwako nga omukulu mu bakulu abalina okwagala, the chiefest of the chief, the greatest of the lovers, ng'agamba bw'ati nti bwe nkulengedde muganda wange gwe njagala ennyo, toli mu bbala, toli mu funyiro, olabika bulungi. Njagala nkubuuza ekibuuzo, olowooza Mukama Katonda ayinza okwogera ku linnya lyo n'agamba nti tolina bbala, tolina funyiro? You have no spot in you. Bayibuli kyetegeeza, the Song of Songs kyagamba nti abakristaayo abettanira okuba nti babeera reconciled to God, they must have no spot. Mu kulya, mu kunywa, mu kwambala, mu kusinza, mu kwogera, mu kulowooza, they must be spotless. Are you listening to me? Mm-hmm. We ought to be spotless. Engeri gye twogera, engeri gye tunywa, engeri gye tulyamu ebintu byaffe, awaka we tusiiba, we tusula, gye tukolera, we must be spotless. Naye engeri gye tuzeemu okusinza, singa omutala tumuyimirire tubakebere, can we say you are spotless mu maaso gaffe ag'obuntu? Kakutandikire on simple things like dressing up. The message of salvation togamba nti bannange engeri gyenyamu, gyenyambalamu, gyenywamu, it has nothing to do with salvation. You may say that if you want to say that. Naye Bible etugamba nti my beloved, when he looks at me, he says, you are spotless. You are spotless. Let us move a little bit. The holy kiss, therefore, gye tusanga mu Thessalonians chapter 5 verse 26, Abatesalonika essula ey'okutaano onyerwa 26, gye tusanga holy kiss is only applicable when you are in right fellowship with God. Bw'obeera mu mbeera ey'obukristaayo obulungi, then okunywegerwa okutuukuvu kuli okuli mu Batesalonike 5:26, then kuba kukumala kubanga oyimidde bulungi gwe ne Katonda wo. Now, let us move a little bit closer to the scripture. Yeremiya awandiika ng'ayogera n'agamba nti ndikola endagaano empya naawe. Yeremiya 3:1 kutuusa 3:3. Ndikola endagaano empya, a new covenant. Mu covenant eyo ndifuuka balo, I will become your husband. Did you open that chapter? Ega nze ndifuuka ani? Balo. Ekitegeeza nti our husband is who? Is Jesus. Our husband is Jesus. Weewaawo tulina abahusbands baffe ne bakyala baffe ab'oku nsi, but spiritually our husband man is nothing but Jesus. Now let's move a little closer. In the Song of Songs, concern yekanisa at all ages,
I want you to listen properly. In the Song of Songs, omukyalo ono avuddeyo abruptly n'asaba nti abeere reconciled, azibwe eri katonda we, nga kyasaba is atonement. Nga mu ntegeera y'Abayudaaya, atonement was a big thing to them. Okutabanyizibwa ne katonda waabwe kyali kikulu nnyo awatali kutabaganyizibwa ne katonda. Oba okola nothing, you are doing nothing because you are not connected to your God. And without the Messiah, awatali Messiah okujja n'afiirira abantu be ku musalaba, tewajja kubaawo kutabaganyizibwa nani ne katonda. Kwegamba nga Messiah is the only solution. Messiah oba Yesu Kristo is the only answer, kyekyookuddamu kyokka ekiyinza okuleeta okutabaganyizibwa kwa katonda n'abantu be. Nolwekyo Masiya kyeyava ajja mu AD 31 n'adda ku musalaba n'alyoka afa akole ekikolwa ekyo ekyokutabaganya abantu ne katonda waabwe. Now, the drama of the Song of Songs therefore begins at Calvary. Oluyimba luno lutandikira Gologotha, Yesu Kristo gye yabambibwa ku muki, ku musalaba. Now, katugende mpolampola. Agambye singa okidda mu kanyirira ak'okubiri mu ssuula y'emu, tuli awo mu lunya olusooka n'olwokubiri awo. Bright, ono omukyala ayiseewo agambye nti for thy love is better than wine. Kiki kyategeeza? Tugambye kanyiriri ku kanyiriri, kagambo ku kagambo. Lwaki agambye okwagala kwo kusinga wine? Mu bunabbi mu lulimi luno olukusike, the image and language gye tukozesa wano, wine kitegeeza enjigiriza, doctrine. Kwegamba kyagamba nti nywegera kubanga okwagala kwo kusinga enjigiriza. Enjigiriza yaki? Y'ekkanisa. Listen closely. Bayibuli kyegamba, oluyimba kyerugamba nti gwe okumala gajja mu kanisa, enkeera nojja, nasabbiiti eri nojja, neeno nojja, ng'ekikuleese kuwuliriza njigiriza yaki? Y'ekkanisa. Naye nga toyina kunywegerwa, toyina reconciliation with Jesus Christ, you are wasting your time. Did you get that? Kyagamba nti okwagala kwo kusinga church doctrine. Kyagamba nti ufe okutegeera amazima ge tumanyi naye nga tulina relationship with God, with Jesus Christ, you are doing nothing. What am I saying? Abakristaayo bangi nnyo mu nsi, Seventh Day bangi nnyo mu nsi, abajja okusaba buli lunaku ne bakuuma sabbiiti ne batandika ssaawa 3 ez'okumakya ne bamala ssaawa 12 bali mu bintu bya kanisa. They don't have any relationship with Jesus Christ. Did you hear that? Yeah. Ne bajja bintu bya programs, wabaawo oluyimba ne waddaawo ebirango, ripoota ya sabbiiti n'ebirabo nabiri n'enkiiko n'okusaba. Relationship with Jesus, no. Oluyimba lukugamba before you can follow church doctrines, first look at the person who saves you. It's better you have a relationship with Jesus than a relationship with the church. Kubanga ekanisa tegenda kulokola muntu yenna mu nsi muno. Ekinunula ekirokola ali omu Yesu Kristo yekka. Omukyalo n'ekanisa ng'egamba bantu mmwe abayingira mu kanisa mutegeere nti bwe muyingira ekkanisa ne mufuna relationship with the elders, relationships ne mwami ne pastor Kalebeera, eri abantu abajja mu kanisa nga okusinza kwabwe, okutegeera kwabwe, essanyu lyabwe liri mu bakadde. Church elders, they confine in there. Omutawana nga gwagudde mu kanisa basookera kudugala mwami hani pastor Kalebeera. Omutawana nga gwagudde bali wa mukadde so and so, tebajjukira. Go to the knees and talk to Jesus Christ first. The church says, wait, doctrines, yes, but Christ first.
Ladies and gentlemen, ekanisa neriyo kegamba nti reconcile me. Okwagala kukulungi kusinga enjigiriza. Bible tegambye nti doctrine zimbi. Wine is doctrine. Bible tegambye nti enjigiriza ki mbi. Nedda. Naso nungi. Naye eri akola ki? Azisingako. Okukkiriza Kristo knowing a relationship with Jesus Christ is far more important than having a relationship with the deacons and the elders and the pastors and every other person in the church, with the bishops and the reverends and the pope. No, the relationship that is very important. Kwekubanta olina connection with Jesus Christ. Amen. Ladies and gentlemen, katukireko katondono is word after word, verse after verse, line upon line. And then chidirira bride n'alyoka anyonyola the motive behind. Anyonyola ensonga lwaki asaba atonement ebeewo. Lwaki asaba atonement ebeewo? N'alyoka agamba lwaki asaba atonement ebeewo. Ansa okugifuna ng'ogenda mu Yokaana esooka olunyiriro essula ey'okuna olunyiriro olw'omunaana egamba nti ensonga eri nti Katonda kukola ki? Kwagala. That is the principle. Katonda kukola ki? Kwagala. The love of Christ suffices all knowledge. Ephesians chapter 3, I think verse 19. Kakati abooluganda olw'okuba Katonda kwagala ekanisa kyeva esaba nti reconcile me. Katonda alina okwagala. Nzizaayo ontabaganye ne Katonda wange. Now, wine nakyo bategeezezaako nti bw'osanga wine awo mu Bayibuli mu lulimi luno olukusike olw'obunabbi otegeera nti eyogera ku njigiriza. Eriyo wine embi ne wine entuufu ennungi. Tetwogera ku wine eno eri mu ccupa. This is the language, the figurative language of prophecy. Kakati tukyali ku atonement. N'olwekyo Act 1, Scene 1 in your Bible, write verse 1 to 4 is atonement. Scene 1, Act 1, part there I have given it to you. Enyiri ezo ennya zonna zikwata ku atonement. Kakati uliriza kino. Atonement erimu atonement process. Okuzzaayo omuntu atabagane ne Katonda we. It is a process. And it is a process with 4 divisions. Njagala ozijjukire. Nja kuzikubuuza mu testi. Bwe oyagala kuwangula ofune gold ng'ozikwata. Process eno etandikira wa? Omuyudaaya yali akitegeera bulungi. Okusaba kwe akuleese mukadde akatuufu kubanga amanyi nti processes endala zonna ziwedde eno yeddirira. Process number 1. Katonda yali alina okufuuka omuntu. Amen. Incarnation. Amen. That's process number 1. God had to become man. Incarnation. Process number 2. Katonda ng'atabaganya omuntu. Oyo Katonda afuuse omuntu. Yali alina okujja asasule ebbanja ly'ekibi ky'omuntu, ebbanja ly'olubeerera, eternal debt alisasule, naye nga anaalisasulira luddawa ku musalaba, the cross. Process number 1, incarnation, Katonda okufuuka omuntu. Process number 2 is omusalaba, the cross. Are you with me? Yes. Tebabawadde emmere nyingi nnyo. Process number 1, katudde ku process number 1. Bw'ogenda mu Matayo essuula esooka olunyiriri olwabiri 23 lugamba lutya? Emmanuel, God with us. Katonda ng'ali naffe. That is process number 1. Katonda yali alina okubeera naffe alyoke atweddize atuzeeyo. Process number 2, the cross. Romans chapter 5. Are you there? Verse 10. Romans 5 verse 10. Ani atuseeyo? Wagamba watya? Who is there? Who is there? Bible students, quickly.
tuseeyo se 5 agamba bw'ati kuba obanga nga bwe twali tukyali balabe twatabaganyizibwa ne Katonda olw'okufa kw'omwana we otyo okusinga ennyo bwe twatabaganyizibwa tulirokoka olw'obulamu. twatabaganyizibwa ne Katonda waffe okuyita mu kufa kwani kw'omwana we luddawa ku musalaba. That is the cross. That is stage number 2. Stage number 3, investigative judgment. Stage number 3 in the process, investigative judgment. That is Daniel chapter 12. Daniel 12 atugamba stage eyokusatu olunyiriri olw'omusanvu. No, not 12. Daniel musanvu olw'omwenda olw'ekkumi 13 ne 12. Enyiriri ezo nazo ziraga nti ani atuseeyo. Daniel 7. I want Bible students abadduka emisinde tusobole okulokola obudde. Daniel 7 10 no mwenda 10 soma otuuse. Naye ndaba okutuusa entebe ezateekebwawo otyo n'omukadde eyakamala ennaku ennyingi n'atuula. Ebyambalo bye byali bitukula ng'omuzira n'enviiri ez'oku mutwe gwe ng'ebyoya by'endiga ebirungi. Entebe yali nnimi za muliro ne bannamuziga baayo muliro ogwaka. olw'ekkumi omugga gw'omuliro ne gutiiriika ne gufuluma mu maaso ge. 10,000 bamuweereza n'obukumi emirundi 10 bayimirira mu maaso ge. Omusango ne gubaawo ebirabo byanjuluzibwa. 13 zisome. Kyali kula 13 oluluno. Naye ndaba mu ebyo bye nayolesebwa ekiro, era laba ne wajja omu eyafaanana ng'omwana w'omuntu n'ebire eby'omu ggulu. N'ajja ddala eri omukadde eyakamala ennaku ennyingi ne bamusembeza mu maaso ge. N'aweebwa okufuga n'ekitiibwa n'obwakabaka abantu bonna, amawanga n'ennimi bamuweerezenga. Okufuga kwe ne kufuga okw'emirembe n'emirembe byonna okutaliggwaawo, n'obwakabaka bwe ne butalizikirizibwa. Naye waliwo akantu kayogedde nti nendaba omukulu ono wedda nedda bwe yatuula. Bayibuli egambye ne wabaawo 10,000 z'abantu abaayimirira mu maaso ge, n'10,000 z'abantu ne bamuweereza. Bika by'abantu bimeka? 2. Eri abayimirira, eriyo n'abakola ki? N'abaweereza. Abaweereza bamalayika. These are the angels. Abalese records of everything you did on earth. Abayimiridde mu maaso ga Katonda be baffe abayimiridde. Naye nga tuyimirira wadde tetukoze eki, tetuliyo. We are standing in our names. Era kyavudde agamba nti ebitabo n'ebitabo ne bikola ki? Basoma amannya gaani? Amannya gaffe. Investigative judgment eno gy'olaba erimu ebitundu bimeka? 2. Abaasooka okubiyimirira be baffe dda. Abaddamu okuyimirira be balamu baffe abalamu. Kakati olunyiriri olwo lwawandiikibwa be yalaba abo baayimirira baali abafu okutandikira kwani? Ku Adamu, Hawa, Cain, Abel, bwe batyo, Noah, bwe batyo, mpola mpola. Abaafa nga bafiira mwani? Mu Kristo. Tetunatuuka awo, nja kunnyonnyola some other time, saagadde mu bule. Kakati eyo phase number 3 tugitegedde nti it involves investigative judgment. Esookera ku baafa abali mwani? Mu Yesu. Nedda ku balamu abali mwani? Mu Yesu, mu Kristo Yesu. Unfortunately, judgment yabo abali mu Yesu ate abaafe dda yagwa dda. Unfortunately, judgment yabo abali mu Yesu nga balamu yatandika emyaka 17 gyayita. Wekwa involving us through our life today. Wekwa
awasa omugole n'alyoka akola ki? N'alyoka ajja. That's what this book is telling you. The last phase, the last process of atonement. Je tuliko tubadde ku atonement. Akantu akokuna mu process ey'okuzza omuntu eri Katonda we ke okudda kwawasa omugole. The return of the bridegroom. The first phase, incarnation. The second phase, the cross. The third phase, investigative judgment. Katini. Ngambye nti erimu ebitundu bimeka? 2. Ekitundu ekisooka beebo abaafa nga bali mwani? Nga bali mu Yesu. Naye nga beebase kati. Ekitundu ekyokubiri beebo abalimu mu mirembe gyaffe egy'abalamu. Naye nga subject eri mu maaso. Kakati kakwatira awo. Kubanga kaliko ebibuuzo bingi tugenda kalaba engeri gye kakolebwamu. Kakati katweyongereyo. The Song of Songs. Mu kitabo kino eky'oluyimba, ono awasa omugole kyakola kwe kuyita ensi ekomewo mu mikono gye. Kuyita abo abatanaba okumujjumbira, kuyita abo abatanaba kutegeera obulokozi bajje babutegeere nti abugaba ate agaba bwabuwa. Kyaliko kyayagala okututegeeza. Kaakati njagala owulirize kino. Mu bufumbo omuntu singa pasita Kalemera oba pasita omulala akoze embaga wano n'agata abagole bano singa batambula ne baddeeka, omukyala n'asula mu buliri bwe wali, omwami n'asula mu bubwe wano, enkeera ne basituka ne bagenda ow'omusumba ne bagamba nti munnange obufumbo buno tebwabadde bufumbo, tetunaba kubutongoza, consummation tebunakolebwa ng'obufumbo, certificate eri eba terina mugaso gye basayiringa. It becomes consummated when the two join together. Sagadde kugenda mu details. Simanyi oba muntegeera. Kaakati wuliriza. Ekkanisa eyiseewo ng'egamba nti okwagala kwo kwa muwendo nnyo. Thy love is better than wine, and we will remember your love more than wine. Okwagala kwo kungi nnyo, naffe tujja kujjukira okwagala kwo. That is, the church is consummating. Kubanga oli ekkanisa agyagala nnyo, naye ayinza okugyagala gayo temukola ki? Temwagala. Naye ekkanisa wano egambye naffe tujja kujjukira. Njagala tuddeyo ku lunyiriri luli olwokubiri. Njagala alina Bayibuli ey'Oluganda alusome bulungi. Soma olunyiriri lwokubiri. Ya ku luyimba, tuli mu luyimba. Anywegere n'okunywegera kwa kamwa ke. Kubanga okwagala kwo kusinga omwenge omulungi. Genda mu maaso. Soma olwokuna. Amafuta go. Soma olwokuna. Mpalula. Tunakugoberera. Lindako. Sagala tubule. Mwenna mudekkanyirirako tumalirize ka phase akasembayo wansi. Dekulayini ezisembayo ku lunyiriri olwokubiri. Kubanga okwagala kwo kusinga omwenge omulungi. So yongerako. Amafuta go gawunya akaloosa. Erinnya lyo liriŋŋanga amafuta agafukibwa. Abawala abatamanyi musajja kye bava bakwagala. Katuddeyo mabega. Njagadde mu bibule bulungi, muwulirize bulungi. Wabwawo ebigambo bisanyusa. Then we have to understand, we have to find out the meanings.
kakati ddayo omulundi ogusembayo olwokubiri lwenjagadde osome anywegere n'okunywegera ku kunywegera tuteeseeko ki reconcile ntabaganya genda mu maaso n'okunywegera kw'akamwa ke okunywegera kw'akamwa ke ekitegeeza kristo alina okwogera mu maaso ga katonda nti ono mukoze eki mutabaganyiza muleese eriggwe kakati genda mu maaso kubanga okwagala kukusinga omwenge obulungi kubanga atufiiridde ku musalaba genda wansi weyongere amafuta go gawunya akaloosa amafuta underline that ogende mu maaso erinnya lyo liriŋŋanga amafuta agafukibwa erinnya lyemba nenoonya nti tuleme okulirekayo lwaki apraisinga erinnya why lwaki ekanisa epraisinga erinnya lyani erinnya lya yesu erinnya lyo liringa erinnya lyo bayibuli egamba kubanga wansi w'eggulu tewali linnya ddala mwe tuyita okufuna obulamu obutakola obukola ki obutagwawo si lya muhammad si lya bishop si lya reverend teri linnya lireeta buki bulokozi okujjako eryani erya yesu kakati wano njagala owuliriza bulungi bannaffe mwe abakyala abafumbo nga mbalabula ekitabo kino kyazze mukisome kikyuse empisa zammwe oba tekyagala kukyusa mpisa zammwe you are wasting here your time ekanisa egamba nti kubanga erinnya lyo neyongereyo wansi tugenda kuliraba olw'erinnya lyo buli muwala yenna anaakugoberera olw'erinnya lyaki olw'erinnya lyo lwaki apraisinga erinnya lye abafumbo so omusi babiri n'abaseveniside n'abatali baseveniside agenda nakuba embaga makeke ne bamuwasa bamala okumuwasa oba mwami pasita Kalemera yamuzaala kalowooze nti atuuse okuzaala omuwala ow'ekikabo ekityo waali nabamundase waali kakati bwebamala okumuwasa ani amututte mwami semakula mwami mukasa yamututte simanyi wano mukasa waali mukasa yamututte kakati mukasa bwamutwala mulowooza bulungi mukasa ng'amututte ogenda okulaba ekya ku biwandiiko nze anti katugende nti Lidia muwala wa pasita Kalemera Lidia nze Lidia Kalemera alekerawo nze Lidia Kalemera yamukola ki yamuzaala eyamuwasa ani yemukasa naye bank statement ebitabo bye gyagenda gyakolera ye Lidia Kalemera nga kyategeeza taata ye yampasa bayibuli kyetegeeza kyekyogera nti yesu kristo bwakuwasa tosigalayo mu mannya ge baali bakwita oba ga famire zammwe oba gaki ofuuka mu kristaayo you change your name. Omufumbo yenna omukyala ategeera alina obulamu obutegeera ng'alina empisa zitegeera bwafumbirwa atwala erinnya ly'omusajja amukoze eki amututte era bwasiga nze so and so ng'oteekayo lya famire yammwe you are not a Christian. There is something you have forgotten. This book is telling you you are wrong. You must change. You must take your husband's name. You must. Oba omwagala anyway oluusi olaba omuntu nga tateekako linnya lya musajja yamutwala otegeera takyalina ebibuuzo so many questions alina erinnya eddala lyayagala somewhere eno kyava alikweka abooluganda katujja kweyongera kutonotono kubanga nja kukulaga bayibuli egamba nti ffe twalabye ku makya erinnya Sulumani litegeeza ki the prince of peace oba the prince of righteousness kabaka w'omusana naffe bwe tufumbirwa kristo batuyita bakabaka b'omuki b'omusana our name changes wali kirabireko our name changes batuyita Christians naye the full name of us we are called the princes and princesses of peace of righteousness.
kakati nina akantu ketuleseeyo akatono kenjagala tusike, then we shall go down there. Covenant. Mukama bwe yakola covenant n'omuntu, endagaano ey'okulokola obulamu bwe yagikola erimu emitendera ey'ebika bibiri. Number 1, justification. Number 2, sanctification. Okugibwako omusango ate n'okutukuzibwa mu mbeera zaffe. Njagala nnyoleka nga tugenda kulinnya. Justification yeri wano, process esooka. Kankaddemu okutereeza covenant Mukama gye yakola, everlasting covenant n'omuntu akozesa process bbiri. Process esooka oba omutendera ogusooka gwa justification mu lulimi Oluganda, okugibwako omusango olw'okukkiriza. Yesu n'atuggyako omusango nga tetwaliyo, naye olw'okuba tumukkiriza n'atuggyako omusango. Olw'ekyo kye yakola ku musalaba, tusaana okutegeera ffe aba Seventh Day abakkiriza abali wano n'abali ebweru wonna w'oli nti obulokozi tebuva mu ebyo by'okola. Nedda, si nyambalayo, si ndyayo, si nywayo, no, si ngeri gy'osinzaamu, nedda. Si birabo bya kimu kya kumi by'oleeta n'olowooza nti Katonda oli omugula buguzi, you are bribing. No way. Salvation comes from what Jesus did on the cross. Obulokozi buva mu ekyo Kristo kye yakola. N'olwekyo yabutuwadda lwe yafa ku musalaba ne tuba nti obulokozi tubukoze eki? Tubufunye. Oba oyagala oba toyagala obulina. You can reject it, but that does not change it. Anyway, it is still there. Oyinza okubugaana naye nga weebuli. Oba oli musiraamu, mungu mwe, mukatuliki, obulokozi weebuli bwabuwa, si bwa misa, si bwa masakalamento, si bwa haji kugenda Mmeeka, nedda, si bwa kimu kya kumi, bwa musaayi gwani? Bwa Yesu Kristo. Kaakati katuddeyo kulinnya. Ekizibu ky'Abakristaayo kye tusanga lwakwagala Yesu naye ne batayagala standards ze. That is the problem that is facing us as Christians. We want Jesus Christ, but we don't want his standards. Kakati katudde ku mwami n'omukyala. Omwami n'omukyala nga baagalana ne bamala emyaka 8, 10, 20 nga bali wamu, ogenda okulaba oluusi n'olowooza nti naye oyo mukyala we oba sisita we. Enjogera nga y'emu, entambula nga y'emu, ebirowoozo nga bye bimu, kubanga the more they stay together they become one. Endowooza yaabwe ng'emu, entegeera yaabwe ng'emu, nga y'emu, programs zaabwe nga zezimu. Nga Yesu kyakugamba mu ssuula eno ng'akugamba, if you have loved me and I have married you, each day, sanctification, each day you must move becoming like me. Ng'omukyala n'omwami ku nsi, if they marry one another, yet they must learn to behave and become like one another. Ng'omukyala kyatayagala n'omwami takikola ki? Oba emmere omwami wange tajagala, sijja kugirya. Omwami tayagala ngende, sijja kugendayo. Olwo olugoye talwagala, sijja kulwambala. Okwo kwe kwagala okutuufu. Naye olyoka olaba ekkanisa, n'olyoka olaba amaka, omwana ali ku bibye, n'omukyala ali ku bibye, omwana azimba kabalagala, omukyala n'azimba entinda, oli n'agenda ebukoma nsimbi, oli n'agenda ebamunaanika. Olwo obufumbo bwa kika ki? What kind of marriage is that? You better leave it and go away. Find someone you can work with. Kubanga ne Katonda abantu baba mukyawa abakola ki? Abalika. Netusigala tulya mu bufumbo, nominal marriages. We have not taken our husbands, we have not taken our wives, we have not taken Christ. Ono Yesu gwe twogerako ayagala standard ebeere nti yeemu, empisa zezimu. N'olyoka otulaba bwe tujja mu kanisa okumusinza. Abakyala bambaza obulungi, Mukama yakuwa omulimu, oyina shift C, oyina sente okola bulungi, you can make all the money you want, you can buy the dresses you want. N'olyoka ojja okusinza Mukama
ng'oyambala nga bw'oyagala ne weerabira nti eryoyo yakusiima akumulika mu maaso ga Katonda n'aga nti oyo mwana wange laba nga bw'omuswaza n'olyoka ojja mu kanisa tujja tuyimba oluyimba obw'enjawulo anti kiti ekikomo gundi yange weekomawo n'olyoka okisika bwewaki oleka ekiteeteeya ne kiyimirwa oluyimba wafuddeko okiraba. You came from home knowing and seeing. If the church members are enjoying the song, let the dress enjoy the song. Twagambye in the beginning, mutandika twagambye nti the life of a Christian is life of celebration. Biseera bya kusanyuka. Bw'oyingira mu kanisa ng'omanyi nyambadde bulungi naye neweetya n'osubirwa. Did you not know nti wabadde ogenda kusisinkana Mukama? Ekibi kye tulina kwe kulowooza nti wano we tutudde tuli mu maaso g'abantu. Bayibuli egamba nti bwe muleeta ebirabo bye-10 nga bitundu bya 10 n'ebirabo wadde abantu ab'emibiri babitwala mu ngalo zaabwe abitutte abeera ani Mukama ali mu ggulu. N'olwekyo bw'ojja okusinza n'olowooza nti abantu be bakulaba akulaba ali ludda wa? Bw'oba oyambala yambalira oyo ali ludda wa? Ali waggulu. Amiina. Ladies and gentlemen, tuvudde ku everlasting covenant, entabaganya y'abantu. Ekyo nkyogedde mujjukire. Nze njogera bwogezi. Ebyo si byandese na wano naye njogedde. Naye ka tugende mu maaso. Tugane nti the reason why ensonga lwaki eno ekkanisa epraising erinnya kubanga mwe muli obuki mwe muli obulokozi. Kakati bw'amazaawo n'agamba nti n'olwekyo naffe abawala bw'oba olowooza nti kino kitabo sino kitabo kyakwagala bwagazi. Ono yali mukazi abamu baga nti was a Shunammite woman nga bawandiika. Munnange n'aba Seventh Day bakiwandiikako nti ekitabo kya Shunammite woman. Omushunammite ani omukazi ayagala abakazi abalala baagala omusajja we? Waliko omukono wano tulabe. Oyagala abalala abakazi abalala bamwagale. Naye Bayibuli egambye wano nti erinnya ly'eddungi nnyo kyetunaava tukola ki? Abawala somayo maama ddayo tulabe. Agambye bw'ati ssebo erinnya lyo liringanga amafuta agafukibwa abawala abatamanyi musajja kyebava bakwagala. Virgins, wulira kakati gwe oli mukyala opraising omwami wo omala kumupraising noga nti banange erinnya lyo nga ddungi jjime. Abawala bonna abatalina basajja kyebava bakwagala. Eri omukazi ayinza okukyogera ye n'akulabako tanazaalibwa. Nkugambye erinnya lya Mukama twasomye enyererezi lyogerako Bikolwa by'Abatume essula 4:12 nga bwe liri eddungi. Ne tusoma Philippians chapter 2 verse 9 and 10 nti yamukuza n'amusukulumya n'asinga buli kitonde kyonna ate buli viivi liri mukola ki? Ate Abefeso 3 olunyiri 14-15 ne lugamba lutya? For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family in heaven and earth is named. Owulidde nti ensi yonna eneeningibwa eyitibwa erinnya lyani? Kubanga yagikola ki? Yagiwasa. Bw'obanga tonakitandika ng'oli mufumbo tandika okutwala erinnya lya musajja wo, because that is your property. You can defend it in heaven, you can defend it on earth. It is yours. Amen. Kakati atonement njagadde tugiveeko. Nkinyonyodde ekyo munango oluyiri olwo. Therefore the virgins. Who are the virgins? Who are the virgins? Individual Christians. Individual Christians are the virgins. Baliwo abawala abo be bani? Abawala mubategedde? Abawala mubategedde? Be baliwa? Individual church members or believers. Kakati awo kiki kyategeeza? Why does each individual lwaki fe
individuals tulina okumwagala lwa nsonga salvation comes to different individuals when they understand the faith they should have in Jesus Christ. Waliwo abalowooza nti obulokozi bujja kujja nga tuli mu kikoosi, tuli mu gurupu bwetu nga bwe tuli wano. Obulokozi tebujja kubanga tuli mu gurupu wano, kubanga tuli mu kanisa. Bujja eri buli kinoomu depending on the relationship they have with their God, with Jesus Christ. Nolwekyo oba weesiga nti obukristaayo bwo bujja kunywerera olw'omwami wo, bujja kunywerera ku mukyala wo, ku baana bo. Each one bwe kituuka ku bulokozi, it is every person for themselves. Kyova olina okulaba nti abazadde bwe bakugaana okutegeera amazima, mama bw'akugaana, daddy bw'akugaana, olina okubategeeza nti salvation is an individual decision and I have to make it. I have to make the decision as an individual. Bible kyeva egamba nti abaana abazadde abaami n'abakyala tebagenda kununula bulamu bw'abaana baabwe. Nti wadde ne Nuwa singa yali omwo yandiwonyeza obulamu bwe, ne Danyeri yandiwonyeza obubwe, teyandiwonyeza bw'abaki bw'abalala. Abagalwa, let us move on a little bit. Now, katuyingire mu lunyiriro lwokuna. Nsuubira nti obuntu bwonna obuli omunda omwo obuzibuzi ngenze mumenyaamenya. Katugende mu lunyiriro lwokuna. Song of Songs, please. Mpalula. Tunakugoberera Otyo. mbiro. Kabaka anyingizizza mu bisenge bye. Webale ogasa ebintu bibiri. Agambye nti mu Luzungu, draw me. Bw'amaze okugamba nti draw me, n'ateekako koma n'agamba nti we will. Are we together? Yeah. Tuli wamu? Yeah. Saayo amaaso ku lunyiriri again. Mpalula. Tunakugoberera mbiro. Wuliriza ekyo okiwulidde ekyo? Mpalula. Tunakugoberera mbiro. What's that? Olaba Omwoyo Mutukuvu nga bw'azannya omuzannyo gwawo. Mpalula tunakugoberera. Ani agamba nti mpalula ate baani abanakugoberera? Kubanga agamba nti mpalula ate tunakugoberera. Don't get lost. Who is speaking nti mpalula? Era okuwala kitegeeza ki? In English, draw me. Mpalula, nsembeza. Tunakugoberera. What is it? Temubula. Temubula. Ani ono gwe bawalula ate baliwo bano abagenda okugoberera. Ani ono gwe bawalula ate? Ate bano baani abagoberera? The church, ekanisa yegamba nti nkola ki? As a corporate body, mpalula, draw me. Ate abali munda muffe as an individual tunakola ki? Ekizibu kye tulina abantu mu kanisa bwe butayagala kugoberera as individuals. Mpalula. The church is saying, draw me near, we will. The virgins abali mu kanisa tujja kudduka tukugoberere. Now, eriyo ebintu by'olina okunyonnyola wano. Listen closely. Ekyamaka agenda ku zino kyo nkyogeddeko. Sijja kukiddira. Lwaki agamba nti draw me near? Draw me near. The bride, ekanisa ye apostolic church yegamba nti mpalula, draw me. Ate bw'emaze negamba nti we will run after you. Tujja kudduka tukugoberere. Why does she request to be drawn? Lwaki? Mpalula, nsembeza. Bw'ononsembeza tunakugoberera. Ulina okukyusa okwo, that crescendo. Nsembeza, bw'ononsembeza tunakugoberera. Owulira nga bwekawooma ako, katugende mu maaso tukategeere. Yesu n'alyoka agamba, wuliriza, kakati njagala olabe nti baani aboogera wano? Yesu ng'ayogera naki? N'ekanisa. Ekanisa ne Yesu bakola ki? Boogera. Ekanisa negamba mpalula. Wuliriza Yesu byaddamu Yokaana 6, otuuseeyo 6:4. Yogera. Otuuseeyo 6. Ekanisa egambe draw me. Katuulize Yokaana 6:4. Wuliriza. Okiwulidde? Teri ayinza okujja eri kitange. Oba gyendi nga takoze eki?
ani alina okumuwalula kale katugende mu maaso. Now listen, Jesus is going to answer this directly. Agenda kukiddamu koddamu nga teri byakulekayo anything in imaginations. Genda mu Yokaana 12:32. Yokaana 12:32. Jukira kyetuddamu nti ekanisa egambye nti mpalula nsembeza katule oba Yesu agenda kukiddamu. Bantu kuwadde akazindaalo abalina akazindaalo mu mwaka akantu ako kasome bulungi. Njagala oli omukyala yaba asooka okusoma ina akazindaalo bakakuwe yanguwako speed up ekatuuke bwekagaana ng'osembera sembera kakati njagala osome mu bwangu naawe oddamu maama gwosooka soma nange bwende wanikibwa ku nsi olimbye oli asooka ladies first no that's a little of a different time. Mpalula damu nange bwende asoma bulungi tutawulidde. Mpalula nange bwende wanikibwa ku nsi ndi walira gye ndi bonna. Asa mukifunye kiddemu maama soma bulungi. Mpalula damu nange bwende wanikibwa ku nsi ndi walira gye ndi bonna. Haleluya, amen. Ekanisa egamba nti ansembeza Yesu n'agiga nti lindako bwe bali mala okumbandika ku musalaba nendyoka nkukola ki? Haleluya, nendyoka nkusembeza. As simple as that. That's how clever the Holy Ghost is. So clever. Nti ebintu abireeta ebyo byonna ebitulabye wano kati mubitegedde bimaze emyaka 10 bimeka bisatu nga teryabitegeera. Bayibuli eti mpalula Yesu ng'addamu nga teryategeera. Naye ffe tutegedde kati kubanga enkomerero ya byonna ekoze ekibi esembere etuuse. Neyazza bamaama mwebalere ddala. Kakati abooluganda wuliriza kano Yeremiya 3:3 olunyiro olwokusatu. Katusome Jeremiah 31:3. Wuliriza bulungi. Jeremiah chapter 31:3. Aba speed atuse. Mukama yandabikira dda ng'ayogera nti weewaawo nkwagadde n'okwagala okutaliggwa kyenvudde nkukola ki? Kiki kyayagadde ekanisa ye kyavudde akikola ki? Kyavudde agiwalula. Yakyagala nnyo kyavudde agiwalula. Then and only then ekanisa oluvannyuma lw'emaze okutegeera nti Yesu agyagala nnyo alina okugiwalula n'eryoka yogera ekintu. Ekanisa n'eryoka yogera ekintu kyogere tunakugobereranga mbiro tunakugobereranga tutya mbiro kubanga tutegedde togenda tukola ki? Ekizibu kye tulina mu nsi muno okugoberera okwo kwe kulwa. What is that kugoberera? In English, race. We shall run a race. Olwokuba tutegedde nti atwagadde ali atwagala ajja kutuwalula atutuusa eri kitaffe tunaamugoberera mbiro. What is this race we must run? What is this race? What am I saying here? Nti eriyo okugoberera, eriyo okudduka. Buli omu muffe kwalina okukola ki? Okudduka. There is a race each one of us must run. The problem, there are people who don't want to run a race for Jesus Christ. You won't get there unless you must run this race. Era bw'oyogera hanze ebyo sijja. My friend, okukkiriza Katonda, okufuuka omukristaayo, it is a race, it's a battle, it's a match. I must run, you must run, we must run. Amen. It is not easy. Amen. You won't choose and say, I won't run that. And then you expect to go to heaven. Oteekwa okusalawo nja kudduka olutalo olwo nange.
enda yaffe lutalo, enywa yaffe lutalo, enyambala yaffe lutalo, ensinza yaffe lutalo, empeereza yaffe lutalo. We are running a race for Jesus Christ. Amen. And what is this race? What is this? Well, wano katono wali kaki, wano kanyiriri na wali kaki. Katugenda mu Baibulania 12 olusooka tunoonye olutalo luno. Where is the race? Ndyoke njogere simanyi otuseyo. Hebrews chapter 12 verse 1. Kakati njagala omukyalo oli yatusomedde tetujja kudduka addeyo asoma akanyirira ako. Lindako maama katono nnyo ng'oli mwami olina omukyala asoma. That is the bride, that is the bridegroom. Kati tunakugoberera mbiro. Wuliriza oli kyasoma. Kale naffe tulina olufu lw'abajulirwa abangi olw'enkanidde awo olutwetoolodde. Twambulenga buli ekizitowa n'ekiga ekyegatta naffe. Tuddukenga n'okugumiikiriza. Wuliriza oli agambye tujja kudduka, oli agamba nti kale katudduke. Okudduka kuli kwekulwa, genda mu maaso maama. Tuddukenga n'okugumiikiriza okuwaka n'okuteekeddwa mu maaso gaffe. Okuwulidde okuwaka n'okuteekeddwa mu maaso gaffe kwekulwa. Okusinza kwaffe, okusaba kwaffe, okulya kwaffe, okwambala kwaffe, okwogera kwaffe, ebigambo bye tukozesa, text messages that tukozesa, emirimu gye tukola. It is the battle in front of us. The world must take a part, we must take our own because we are different. Amen. Amen. Ensi eteekwa okutwala olutalo okulwana okwayo, naffe tutwale okwaffe because we are different. Amen. There is a battle, there is a fight, there is a run, there is a race we must do, and you must. Nolwekyo bwe tugamba nti owange okunywa okwo nga tekukkirizibwa, manya nti okunywa kw'onywamu tekuli mu lutalo. It is not part of the race. You are drinking outside the race. Bwe twogera kusinza nga munnange, ensinza gy'osinzaamu n'olunaku lw'osinza si lwabo abali mu race ey'obuki ey'obutuukirivu, the race of keeping God's commandments. Amen. Olutalo okudduka kwe tulina okudduka nga tukwata amateeka n'okuyigiriza kw'ekigambo kyani, kw'ekigambo kya Katonda. It is a race. You must decide whether you will run it. It is a race. I run mine and you run yours. But all of us are running the same race. Wuliriza, abamu tebaagala kudduka ng'ebyo bye twogeddeko. Okukyusa erinnya lyo n'oliwa omwami n'oga nti kakati yambasa. That is a race. N'otwala erinnya lye. Oga nti munnange katwambale ng'abaana ba Katonda. Tuli baana b'oluki b'olubiri, tusula tusiiba mu lubiri. N'enjogera yaffe abaana b'olubiri boogera nga b'oluki nga b'olubiri, ne balya ne banywa nga b'olubiri, ng'abalindirira omuki anaabawasa. Gwe omusajja agenda okuwasa enkya olina okweyisa ng'oyo agenda okuwasa bw'akola ki bw'ayagala. Bw'akusanga bali mu tawuni Snails Road nga weeyisa nga bw'oyagala, oyo nze sijja kumuwasa. Eneeyisaayo sikola ki sikyagala. He has that right. Our son omugole has the right to tell you how he ought to behave. Abamu tebaagala kudduka lutalo. They don't. Nze ebyo ebyo nabyo bitukooya. Mu nsi eno gy'olaba munnange ebyo twabiddukiranga e Uganda. Tutuuse e Bungereza ng'okola ebyo munnange. Nsomesa nali nsomesezaako mu nsi muno. N'olaba abaana ku baasi abagenze ku ssomero nga sikaati zikomawo, bw'atuukirira bw'ati ng'asemberera essomero, ogenda okulaba nga sikaati ekomawo. N'ogamba what is going on? Nali sibitegeera, simanyi eno bakolayo bwe bati ne bagifunya ne kasigala kakomawo. That is not the race we are running. We are running a better race. Tulaga nti tugenda tufaanana tusemberera oyo agenda okutukola ki okutuwasa. Bw'ogamba nti saagala nze race eyo sigisobola bannange, eyo kwambala gomesi
eriyo abatagala kudduka kuno. Galatians chapter 5 verse 7. Tukayo tusembereyo bantu. Galatians chapter 7. Chapter 5 verse 7. Okay. So mama atuuse Bagalatiya 5:7 agamba ati mwe mutambula bulungi. Ate oyo agambye okutambula naye asobezza yandigambye nti mudduka bulungi, you run well, naye genda mu maaso. Ani yabaziyiriza okugondera amazima. Owulira olutale we tudduka lwakugondera maki? Mazima. There is a battle, there is a fight, there is a race we must run, and that race is of obeying the truth. Oba oli mugenyi waffe munnange kyetugamba nti olutalo lulina okulwana lwakugondera amazima ng'ekigambo kyani? Ekigambo kya Katonda bwe kiri. Si bantu singa reverend, singa pastor, singa elder bwasomesa, nedda singa Muhammad bwasomesa, singa papa bwasomesa, amazima nga bwe gali mu kigambo kyani? Mu kigambo kya Mukama, mu kigambo kya Katonda. Kubanga ye yeka atukola ki? Ye yeka atuwasa, atutwala, atununula. Kaakati kyenkobuuza gwe bwe wayingira mu kanisa n'otandika okudduka obulungi, n'okulya wanywanga bulungi, n'okulya walyanga bulungi, n'okwambala wayambalanga bulungi, naye olwatuuka what happened? Just look around yourself. Noonya mu mutima gwo weebuuze what really happened? Bwe nali omuto nga sinafumbirwa bino nabyagalanga nnyo, nabiwulirizanga bulungi, nagezangako, naye nga sinajja eno Bungereza. What happened? Kulw'okuba Mukama yakuwa emikisa emingi kyewava omuvaako. What happened? Sinze nkikubuuziza, olunyi lukubuuziza, ani yakugaana okugondera amazima n'ogenda mu maaso ng'olwana olutalo olulungi? The race we are running, lwe lutalo Kristo we yalwana n'alulwanira ffe n'atulekera ekyokulabirako. Hebrews chapter 6 verse 10. Yesu y'omu ku abo abaalwana olutalo ne badduka mu kudduka kuno kwe tulimu. Tusomera olunyiriri olwo 6:10 Abaebbulaniya. Kubanga Katonda 6:2 Yesu mwe yayingira Yesu mwe yayingira omukulembeze ku lwaffe bwe yafuuka kabona asinga obukulu emirembe gyonna ng'engeri ya Meluzadeki the partner man. Yesu Kristo yafuuka ekyokulabirako, atuwe ekyokulabirako nga bw'agamba nti wampeereza mu nsi muno nkuumye amateeka ago, nabano mbasaba basigadde mu nsi nze nvuddemu, naye nabo kabatambulire mu muki? Mu musana nga bwe nagutambuliramu. He's our partner man. Tojja kudduka in any other way. You will have to run the way he ran the race. Olutalo luno yaludduka ng'akwata ng'akuuma ekigambo kya Mukama, ng'aweereza Mukama nga bwe kyali kiggwanira. N'olwekyo abooluganda, Bright agamba nti ojja kuddayo onoonyaawo. Bright waagambira nti Kabaka anyingizizza wakasomye mu bisenge twakalinaakaleseeyo okanoonye kaleeti. Kabaka anyingizizza. Jjukira bamaze okugamba nti draw me. Yesu n'agamba nti lindako omale okufa, bwe mala okufa ndikusidula. Ako akeeyongerako. Kabaka anyingizizza mu bisenge bye. Lindako. Amaze okugamba nti mpalula. Yesu n'addamu nti bwe balimala okumpanika ku musalaba ndiwalula abantu bonna ne mbaleeta erinza bali mu kkanisa yo
n'ayongerako omukyala Yesu ng'amaze okumuddamu omukyala n'ayongerako nti kaakati kabaka anyingisiza ludda wa mu bisenge nga bye. kitegeeza nti Yesu bw'ava wano ku musalaba ng'amaze okufa n'okuzukira bwe yagenda yatwala ekkanisa n'agiyingiza mu bisenge bye. Amen. Yatwala ekkanisa. Amen. Ekyo kyagamba he took the church. Tuli wano mu bifaananyi byaffe, tuli wano mu manya gaffe, naye nga yatwala ekkanisa ye ali nayo mu manya gaffe, agenda kukomawo atwale abantu physically, naye ng'amanya gaffe ekkanisa ye yagitwala n'agiyingiza mu bisenge. Kati ebisenge bye tugenda okulaba some other in the future presentations. Nolwekyo abooluganda ekkanisa yeesanga ku kiseera kino ng'eri so delightful, kubanga yasookidde wali maama ng'agamba singa anywegera. Yesu n'agigamba nja kukunywegera, singa mpalula nansembeza eri Katonda. Yesu n'agigamba nja kukusembeza, bwe naaba mpandikiddwa ku musalaba nja kugenda. Bamala okumuwanika n'afa n'azuukira n'agenda mu ggulu, ekkanisa n'egamba nti antutte. Nolwekyo oba ddala ekkanisa yagitwala n'agituusa mu bisenge bye. It must be a time of celebration. Amen. Tuteekwa kubanga tuli mu biseera byakola ki byakujaguza, kubanga tumanyi yakola ki oyo atalemwa yatutwala tulina. Teribaayo nsonga yonna, si bwavu, si bulwadde, si mirimu kubula, si mataba, si politics, kubanga ffe yatutwala oyo atukola ki oyo atwagala. Abooluganda wandibadde weebuuza lwaki ate siri musanyufu, lwaki siri musanyufu? Lwakuba bino nali sibimanyi oba lwakuba sikkiriza mu bulokozi bwange? Okumanya yatutwala n'erinnya lyaffe yalikyusa, kubanga omusajja bw'awasa omukazi akyusa erinnya lye. Ekyo oba tokimanyi, nakyogeddeko naye osanga eri ayagala okukiraba. Genda mu Jeremiah chapter 33 16. Jeremiah 33:16. Okumanya yatutwala n'erinnya yalikyusa, kubanga kati tuli babe. Awo tulyoke tutegeere nti obulokozi bwaffe is a sure, we don't have to doubt about it. It is a sure deal, accomplished, done on the cross, established. Even our name has been changed. Mu nnaku ezo Yuda lirokoka ne Yerusaalemi kirituuka mirembe, na lino lye linnya lye kirituumibwa nti Mukama bwe butuukirivu bwange. Owulira erinnya? Owulira erinnya ly'ekkanisa? Mukama ye butuukirivu bwaki? Bwaffe. Ani omutuukirivu? Yesu Kristo. Oba Solomon, the Prince of Righteousness. Naffe kaakati batuyita, atuyita mu maaso ga Katonda we nti we are Mukama ow'obuki? Bwe bulokozi bwaffe. Abooluganda, we don't have any other surest way of showing you how guaranteed our salvation is except to tell you that indeed we are saved, and saved because the one who loves us without changing his position. Takyusa. Enyiriri ezo zirabye ennya zetubaddeko, that's how intense they are. Zibadde meka? Zibadde nnya. But do you see how rich they are? Tojja kusanga enyiriri ndala mu Bible, this is so rich, like in the Song of Songs. Nga sinamaliriza njagala mbabuuza ebibuuzo. Bw'ofuna answer wanika omukono. Bw'ofuna answer wanika omukono. Ekitabo kya Solomoni, ekitabo ekyennyimba ezisinga, oluyimba olusinga ennyimba zonna kitandikira wa? Bw'ofuna answer wanika omusono gwasoose. Ku musalaba. Oyogedde omwaka, nandikubuuziza omwaka later. Kitandikira ludda wa? Ku musalaba. Ku musalaba Yesu yakola ki? Yatufiirira. Okufa okwo kwali kutegeeza ki? Reconciliation. Lindako katono. Ono abadde mukyala agamba nti nywegera, reconcile me, ntwala.
njagala I want you to think a little bit deeper kubanga nakabuuse lwa nsonga Yesu ku musalaba nakyogeddeko mu passing yasasula ebanja ly'ebibi by'abaani byaffe. Ebanja eryo lyagula ki? Lyagula ekkanisa. Wuliriza bulungi bangenda kubuuza ekibuuzo. Ng'ogenda okuwasa omukyala Bayibuli kyekugamba mu luyimba olwo nti olina okumusasulira. Osangayo abakyala abalungi ennyo abasevensidde ayambala bulungi n'anyirira alina omwami n'abaana bazadde batasasulanga koyini neegi naye yeegamba nze ndi musevensidde nze ndi musevensidde ono omwami wange omuyita otya omwami wo nga takusasulanga. Yesu bwe yayagala okutwala ekkanisa agiwase yagisasula. Lwaki gwe tebakusasula? Toliiko muwendo. Obufumbo n'abafumba bali mu kkanisa ng'omanyi tewasasula mukazi oyo tabanga mukyala wo. N'abaana b'ozaala obazaala mu bukyamu kubanga tomusasulanga. Oba ewaabwe bamugula pawundi emu gitwale. Oba tebamugula kintu kyonna agendayo bagambe mutu tebategeere nti kuba mukola ki? Bakkirize. You have to change according to this book. Nosula bulungi ng'oyiza ekitabo kino ng'ogenda okitegeera ng'omanyi nti omukyala gw'oli naye tomusasulanga. Yesu bwe yayagala okusasula ekkanisa yajja ku musalaba n'agisasula n'omusaayi gwe. Ekitegeeza nti egologoosa Yesu yasasula dowry. He paid the dowry for the church. If you have not paid that dowry, oyo mwami talina lukusa kuyita nti oli mukyala wange. He should stop it today and do the right thing. Amen. There are some times when a man must leave his principles and do the right thing. Ebyo si byandese kuno. Naze kukugamba nti Yesu ku musalaba yasasula ekkanisa. N'agiwasa n'ekitongozebwa nti ekkanisa agikoze eki? Agiwasisa agiguse n'omusaayi gwe. It is his. I am his and he's mine. Ekkanisa kyevudde egamba nti oyo wange nange ndi ntya? Nange ndi wuwe kubanga amanyi nti yankola ki? Yansasulira ebanja limeka lyonna. Hallelujah. Bw'ofuna ansa agolola ku mukono gwo nga gwosoose mu lulimi luno olukusike olw'obunabbi mu muzannyo okunywegera kitegeeza ki? Ntabaganya. Akalala bride oba omukyala ayiseewo wano ne tumulaba ng'asaba asembezebwe eri Katonda. Representing akiikiriraani ekkanisa eruwa togambanga nti ekkanisa gamba nti ekkanisa y'abaki kubanga ojja kusangamu ekkanisa z'ebikaana zonna nga eri ekkanisa emu olina okumanya period gy'oyimiriddeko. Akalala okutabaganya omuntu atonement kulimu stages 4. Stage esooka bagiyita batya? Nasabye emikono. Stage esooka Katonda okufuuka omuki? Stage ey'okubiri ku musalaba Yesu yakola ki? Yakola ki? Yakola ki? Yasasula ebbanja. He paid the dowry. Stage eyokusatu, sorry, investigative judgment. Erimu ebitundu bimeka? Ekisooka abeebaka mu Yesu nga beebase. Ekyokubiri abalemu be baffe. Ate ekyokuna okudda kwawasa omuki? Okudda kwawasa omugole. Process ey'okutuukiriza oba olugendo n'okutuukiriza endagaano etaggwawo, the everlasting covenant,
erimu ebitundu bibiri nga byonna Yesu yabikola. Kiruwa ekisooka, kiruwa ekyokubiri? Ebitundu ebibiri. Justification mu Luganda kyeki? Okuggibwako omusango olwabuwa. Webale nnyo. Ekyokubiri kwe kukola kyokwo, kutukuzibwa n'ogenda ng'ofaanana ani? Oli eyakukola ki? Eyakuwasa. Mwebale nnyo, muli bayizi balungi. Si kasembayo. Virgins, abawala batamanyi musajja, kitegeeza ki? Be baluwa abo? Mwaganye ebyemikono kale tubikirize. Naye mpuliddemu wrong answers. Abawala abatamanyi musajja be baluwa? Individual church members. Mpuliddeyo abagambye nti ye kanisa. Individual church members, you as an individual. Mulesson yasoose Sulumani, kitegeeza ki? Solomon, the name Solomon means what? Prince of Peace. Omulangira w'emirembe oba ow'obutuukirivu. Ak'omwenda, ekanisa yatandika nga egamba nti mpalula yali yategeeza ki? Yali ekola ki? Yesu akole ki? Nga bw'agifiirira ku ludda wa? Kaakati ekisembayo, Bright n'agamba nti mpalula tujja kudduka mbiro. Okudduka okwo kwe kuluwa? Okugondera amateeka, okugondera ekigambo ky'amazima. Buli omu kwe kudduka kwalina okukola ki? Kwalina okudduka. Abaana ba Mukama abatukuvu, everyone who is drawn to Jesus Christ must accept to run a race. Buli omu asazeewo okugondera Kristo alina okusalawo okumanya nti ensi eno gye tulimu bintu byakukola ki? Bintu byakudduka. We must run a race. We must resist the standards of this world. Tuteekwa okugaana obufumbo bwaffe, okulya kwaffe, okunywa kwaffe, ennyambala yaffe, byonna tuli mu lutalo. Tetulwana na bantu, tulwana na myoyo egy'amaanyi egikyusa endowooza yaffe, ne bakyusa entegeera yaffe, ne bakyusa okwetaaga kwaffe, ne tubanga abaagala tufaanane nabo. Tulina okugamba nti nedda, kubanga ffe Mukama yatukola ki? Yatuwasa n'atugula, tuli babe, tulina okufaanana nga ye day by day. Mukama abawe omuki? Mukama abawe omukisa. Amina.